Anji? Kati olinze kifuluusi ogenda kukijjawa. Kati olinze kifuluusi ogenda kukijjawa. Kifuluusi nakyo kigira n'abakumanyi nabo batono abakumanyi. Tosobola kuwa kifuluusi kye nga takumanyi agamba ojja kukibba. Kati naye abeera akwekengera olw'ekyo. Naye agamba kugaba ebifuluusi n'ebifuluusi obijjeewa. Batono abakumanyi abajja okuwa ebifuluusi. Amanya gange nze Kenya Steven kansala wa Gangu Eshel nankolera mu katale ka Ssaabasajja Kabaka era nze omu ku bakulembeze wano tukolera wabweru. Enteekateeka y'okumala okuwuliriza omukulembeze w'eggwanga byataddewo naffe twasazeewo biteeka mu nkola nga tugoberera amateeka nga bwe gayina okuba. Tulina amateeka, twataddewo siteegi ya boodabooda ne tugiteeka wano nga balina vuga bifuluusi. Enteekateeka ne tugiteeka nga boodabooda gwe tutamanyi kagenda kukolerawa. Ne tuteekawo amazzi, buli kiisa agenda oyingira mu katale kaffe kana ka Ssaabasajja Kabaka. Osookera ali ku mulyango twataddewo tanka kikakatako okukola ki? Kunaaba. Tutaddewo enteekateeka ya sanitayiza. Olumala okunaaba nga tumukufiira nga kufiira sanitayiza ng'ogenda mu katale tetukukkiriza kulwayo. Kuba tukuteekako abagoberera okusobola okuba nga tuteeka ebiragiro by'abeebyobulamu tusobole okuba nga tuteekawo enteekateeka ennungi naffe tusobole okwekuuma kuba omukulembeze w'eggwanga ffe akyatubadde akakiso sigala nga tukola ki nga tukakalabya emirimu gyaffe. Ole njagalayo n'omukyala. Tandike amanya akati mzee yagendaga ya etambula era katinga kwa boda okula pikina milioni 4 ngosubira kwa akikukola sente tuna obunanyizibwa akuwafuka abantu kwa gavumenti tukuddeko wakati kwa boda okira n'obugaji n'obuga abantu boda zina kukula abantu fulusi mutajja kwa fulusi ngata kumanyi tamanyi wakusanga tana wakwesiga kati kwa wamu twaleta tukwati tera buga bifulusi tamanya kuvuga abantu kati nembere gyakukota nnyo tumanya nakuliraako
ddala. Lugwe mbadde noonyeza ddala. Kati ekifulusi kyo ogenda kukijjawa. Ekifulusi ogenda kukijjawa. Okolera bugudu ki? DBS? Ekifulusi? Ebifulusi tebirabika kubanga kuno tuli ku kyeyo. Kakati tubeera ku kyeyo ne teri atumanyi, teri agenda kuba obuvunaanyizibwa kwetika kifulusi ajja kusuubira ogenda kumunyaga. Kakati twegayiridde Pulezidenti Museveni atutaasa atuzeewo ku muntu omu tutubadde tuvuga wabula tulina obulumi bw'amaanyi. Emisolo gy'amayumba tagyogerako, abananjo litaboogerako batubaaje ebigenda bba waaki bayinza kuwa ekituvuga za looni epiki tuli mu looni bakyatubanja ekifulusi kino obudde tebali atwaki tulina we tugenda kukijja bajja buzi tuli kubicupa somamu tulabe era twegayiridde Pulezidenti Museveni atuyambe ne kabinenti ye batusaasire tulina kyakulya batuwedde n'akawunga batuwa akawunga n'ebijanjaalo tugya tuli okwo balandiyo balyerabirira. Wazze mu masiki. bannange nze mulimu gwa boda nze gwantamye. Omusajja Pulezidenti Museveni yatugambye tukupe ebifuluusi abantu tebakyatuwa mirimu. Kati boda nagisuddewo kati nkwataganya gwa kutunda masiki. Era abantu tebatugulako kuba tebalina ssente. Balandiroodi batubanja tetulina kyakukola bannaaye kati nze tunda masiki. Naye abantu tebagula. Totuguziza yemme. Tulina wene ey'ebbiri, tulina wene ey'olukumi, naye bannaaye mutuguleeko abantu. Oyambadde boda. Kikyeko kyerebe. bajja okugoba embeera eriwo kuba bakimanyi nti mmere ekyokulya kirina okukola kirina siwe kiri luli omugalo gwasooka gwatukiza nyo nga manyi naye kutukiseeko tulina obukumu bwasooka twasobola okumalako buli netubeerawo kati nebulira tujjasobola okukola kyonna Pulezidenti yakoze ekireeyo department yasigadde okujjakibwetekeri naye nze kyasinza okugagalasa singa ensalo netumanya nti ebyebigeri tetukyayinza singa ekyo nazo bazibasigadde bamufunyeeko kati tulinamu okubyogera ekyo bali ababeri Afirika amalala bajjatuleetera okuleetera tukyali tukugalunga sirabyobya Kyenkubuuzaako kitono nnyo. Kati ekifulusi ky'otunda ogenda kukitambuza otya? Kusentu yafuna babodaboda kitwatwa bakasitoma. Naye nga obuzibu batutaddeko mwana wange batuwanyise nnyo. Abaguzi bagenze. Kuno bwe twatunyuse. Kati onemenene yatude bujuza muganda wange. Abaguzi we bali. N'abaguzi tumubera mbyo batubanja tunazironi. Kunde badatujja muganda wange batimutomesa toke. Kuli bubi mazima gennyini. Ya muganda wange weza yambadde. Kuli bubi. Kuli bulungi. Kiro musamaanyi yetekana embisi n'amaanyi okukikwata Amanya Kamanzi Paulo. Ndi wa Nuupu okutali musango. Kyagulanyi Pulezidenti wange Era gwe twalonda. era gwe nalonda. Gwe twalonda ye Pulezidenti. Alozias Mukasa ye mubaka nkiikirira. Okwaga Elias ye road mayor wange. Ndi wa Nuupu wakanamu okutali musango. Kakati ensonga zaffe okweyanjula kuwedde ensonga zaffe zitwogedde ssatu. Kati buzibu bwazedda. Ebifuluusi tetubirina. Teri muntu agenda kwesiga
okukwata kuba kifuluusi tikitwale nga takumanyi. Ababivuga balina abaabwe, balina abantu baabwe. Kati gundi mumanyi yandwalira ekifuluusi kyange ewaka. Kati gwe atalina wuwo era ogenda kusigala nga tolina olite pido gipakinge wano ogizeeyo nga tofunye wadde agambako nti ntwalirayo akafuluusi kange kano kuba takumanyi era yagenda kukakuwa nti ntwalira yokatwala tomanyiiyo nenyi tejja kwesiga nti ogenda kukatuusa era amanyi ogenda kukabbamu. Kati awo tuli mu kufa kwennyini. Ensonga y'ensalo. Ensonga y'ensalo. Ensonga y'ensalo okuzireka zo nga tenzikule n'ennyonyi nga ziyingira eggwanga. Ennyonyi nazo nga ziyingira eggwanga. Abo simanyike baabaze ekyo sijja kulimba. Oba balina ebibalo byabwe be bamanyi ebibalo byabwe. Ebalaka baleese ennyonyi zaabwe zisigale nga zikola zino zipombadiya zaabwe zo zigale nga zikola ale kati ffe tusigala ate ffe tubonaabona. Ennyonyi nazo zigale waba asazeewo kusiba ggwanga. Kati abaana simanyi kati boneebone bo basigale nga beeyagala bweyagazi. Tweyanza ffe. Sente baziba. Okusiba eggwanga tekyandibadde kibi, kituufu obulwadde weebuli, naye noddira ennyonyi n'ozeka nga zigala ziyingira eggwanga kitegeeza batusibye obanga nyigiriza sayidi emu ebeere bulungi. Ppikippiki zino twazigula kukola bazituwa looni, banka yasigala etambuza amagoba gaayo yatusalirako nekusawayo batutwalika okugenda nga tuzisasulako ate bazizeemu era okusiba waka tulina famire kyagete obanga atusindika tegwesisa oba tetuli bannansi atubuulira tutwale ku nsi gy'amanyi ewaffe tetwaza naye fe tuzaaliddwa wano butukulidde President Museveni atusanga tuli baana bato tukuza abasajja bakulu tulina abaana kyagete tulina obuvunaanyizibwa era zisirina nsonga y'amaanyi erya naye yanyeninyini wabanga akimanyi tuli bannansi atufune gyatutwala tuyiweyo tusigaze eggwanga lye. Manya? Ensonga y'ensalo nze yandibadde ne kabineti ye bagala ensalo nga Kagame bwe yakola n'agamba tewali mmotoka eva kweru wa Uganda oba Tanzania kuyingira Uganda, tewali mmotoka eva mu Uganda kuyingira Tanzania, ate era tewali kago yonna erina kuva kweru wa Uganda kuyingira mu Uganda. Nagala Uganda yonna ensalo zonna kubanga obulwadde buvudde bweru okuyingira mu Uganda, tebuvudde mu Uganda munda mwennyini wabula buvudde bweru. So nga kabineti ya Museveni amagezi gewa pulezidenti simanyi na kabineti kyemuwabulamu emuwabya buwabya buli lutuula emuwabya buwabya tukkiriza kituufu obulwadde bulino gyebuli si gwe guli omulundi ogwasooka. Mulundi ogwasooka oyinza okubuusabuusa naye ku luno olabirako ddala abalwadde nogamba olaba gundi alwala olaba onaafa, naye ku guno omulundi obulwadde gyebuli naye buvudde bweru wa Uganda tebuvudde mu Uganda. Yandigadde ensalo zonna ezekola Uganda ne bwandikirese ng'ekola, naye abantu abakadde mu kufa enjala nga bwolaba buli bagala emmere naye teyatuka ku bantu ate ng'abantu basonda sente. Ku luno tewakyali muntu bw'asobola gamba nti mumpe obuyambi, kiringa nga kwewola ku mikwano gyo ng'obaddewo nakukadde nogamba kanneewoleyo ate ngule ate n'otuuka ekisala nga omukazi mulwadde nga be wanditukiddeko ku luli wabeewolako dda kati ye muzeeyi takyalina basobola kutuuka amanya emwanje yinose. Kale tutandike. Abampuliriza abangaba amanya enzasimba Richard yekindese kulekutiimba eno okugwayo ebirowoozo byange enkola ya President Museveni gye yataddeko tekako lockdown yatugalira kyekindeese wano era muganda wange beera akajjansi mulweza bamukebera mu wiiki ewedde n'agenda ekajjansi ku dispensary ngali COVID-19 positive mulwadde yali amaze obudde ewaka nga mulwadde yagenda ekajjansi nebamukana ng'alira mulwadde naddaye nga n'omukazi we ng'era naye yali atandika okufuna sayinza za COVID-19 nebamugamba addeyo bamwandikira eddagala
agende kufana sali kulemba oza mutwalo musanvu onomukyala alina okulinda yagenda otwala omukyala omukoleko yasanga nga abakeberako bwezini nga banyise wakati naddayo nga ab'enganda ze ekikuyamakugamba ekugamba ng'ekyo kintu wakyaliwo embeera y'okuba nti tutasobekeka enkono atuteekayo tusonde sente kumujjanjabira naye bakati nze kyenjagala gavumenti ekugambeko talina buyambi bwonna yagaddewo omulwadde talina kyakulya abadde omuvuzi wa booda abadde abanziggalira kati nze nsaba gavumenti netukwatako abakakiiko katasikoosi covid-19 ekitundu kyekajjansi ajje omutwale Museveni nga bwe yagambye nti alina ebika bisatu by'abalwadde abasookerwako abamakati n'abayi bamujjanjabi faffe nga ab'enganda bizinesi zaffe zafibiddwa n'ebirala bye nandigambye nti nsinaba oluganda lwaffe atuwe obuyambi temujjanjabi tulaba tebakyamusiimu nze kyensaba oba abandaba n'abantuliza naddala bekikwatako ku tv abandaba mu covid-19 batutuukirire mangu bantuukirire oba embeera wano mukolero wano ekibiri onokanaleko ekibiri tumusuluza ajjamu engula ebintu negala mbeera mu buli kimu so nandisabye n'abandaba ne gavumenti omulwadde ono etulaba tekukyasobola mujjanjabi wakubadde tali nti ali kutanda alitumbire naye yamenyekaasobola nti akuga ebifuluusi takyakisobola kyasobola kakati kifuna obunaye kizibu ekiro nti dozi ze bamugambye emitwalo musanvu talina ssente senga ab'enganda ze nga nze nkikuliddemu badde ngambye madde ngumye katukubire ab'enganda zaffe gyali tukuwe obuyambi ow'omutwalo ow'ebiri ow'esatu ow'ena naye kati n'abakatyoyo so n'olw'ensonga eyo abandaba n'abampuliriza bekikwatako aba covid-19 ne gavumenti ya pulezidenti Museveni ate nga bwempagira nandisabye nandeko ku mulwadde sobola omujjanjabi awone atadde ne muffe balina abaana abayini abaana bato bonna embeera enekuumueri nandisabye n'abampuliriza n'aba covid-19 genda kubala enamba yange namba yange abampuliriza eri 0777 oyanga ayogera olina ya Airtel naye kansome eri 0781 nekikwatako nsobola okunkubira nembagamba omuganda oyo waali kuba muganda wange abeera mu Kajjansi olweza kyabeera eyambukira ku ttawo ngadde omunyonyo katinya naye lwonkubira ekikwatako olinamu nemubatwalako kusakala n'amagezi nagamba ebikinti eyeetaaga okukebera abaana be naye n'omukyala yakumisaite n'omukyala tebamukebera gavumenti yakadde ebirowoozo byange abandaba n'abampuliriza sigadde nze asimu ebikya nange embeera mu ssebuku z'omufaya embeera amanya Ismail Mayanja ekibuye naye tuli bennyamivu nnyo Mwalimu Museveni abasajja be yatutaddeko abasajja abasirikale yabawadde kulya buli waba tubonyaabonya ku makubo n'obeera ng'obadde ovuga bibyo odda waka bakukwata n'obeera ng'oli wa bigere otambula odda waka era bakukwata naye Mwalimu Museveni yayituyambye kubanga ebifuluusi byo tebirabikanga byo omuntu gwe abadde ajja ne mutwalira ku kifuluusi kati takyajja abadde alina kapito wa mitwalo 5 ng'ajja n'atetenkanyiza abaana be esaawa eno takyajja tajja tambula ave Kaabuuma ajja ekibuye atwale emmere kubanga ebyentambula baabisibye naye so bano tubadde tusobola okwekuuma amateeka tubadde tugagoberera bakusaawa eno abantu beyasibye tewali muntu n'omu alina 10 emmere tebanyiwa Gracias a
Ale tutandike. Twogere ku nsonga y'okuggalawo ya lockdown. Ensonga y'okuggalawo okuleka ensalo nga zikyali. Abamu tebamanyira kutambula, abamanyira kulinnya kuki boda taxi naye kati ndabasana avande javande ngajja atambuza kigere atuuka eno kaakubona n'obuuza kati ekyanaaba kyasobola okukola asasula ennyumba abana abatwa mutala abamu abamu webalawaka bayinuulira ogamba bannaye batugera kumirizibwamu
Tusaba banka zaffe ziri mu Uganda bane zatuwola zirooni zisooke zikkakanyeemuko ku maanyi naffe tugire nga twesetinga nga tulaba nga gavumenti etuyamba otuta. Bwe tunaddamu ng'etutadde naffe tujja kutandikira bwe twakoma. Tusaba buyambi tusebe Pulezidenti Museveni n'abakulembeze bonna ab'okulembera. Ebifuluusi tetubirina sijja kulimba. Teri atuwa bifuluusi. Bwe tubale tumanyidde kuvuga bantu. Bwe tulina yadde ekifuluusi n'eki tetwakavuddeko yadde n'okumakya n'omu. Abava mu byalo bajja ne beeyonoonera ebifuluusi byabwe ne bagenda. Tusaba bambi gavumenti etudduukirire. Amanya wahereza ayo muzehe tubadde tukusaba embeera eri bubi tubadde tukusaba tutaseeko atiisi totuwe mu nga wiiki tusooke tweseekunge tuddeko mu kyalo kubanga yadde saawa zino sindamu yadde n'ekikumi naye tukusaba tuwe mu nga wiiki tuddeko mu kyalo ayo muzehe Ekifuluusi bafunye ebipimo tandike n'amannya gato. Tuwulira Tusookere ku nsonga kati n'edda bifuluusi. tugala kutwogere ku by'omuggalo. Omuggalo Kale tandike ngombuuza tandika. amanya n'eddoboozi bamutase bagere Patrick ndi wa boda wano mu Container Village. Kati okusinziira ku kino eky'omuggalo n'okusinziira ku muggalo ogwaliwo abantu bali mu mbeera mbi nnyo, abantu tebalina kyakulya. Naye nze mbadde nsabanga gavumenti ya Museveni, omusajja oludde muyinza emyaka 40 alemereddwa okuteekerateekera abantu n'amala kasuulangawo egyo emiggalo nti mutuule waka abantu olina kwobawadde yeseetingemu adde eri abantu aleme kudda mu byakutunula kabinenti ye abantu abali obulungi atunulire abantu abali wansi, abantu abanoonya ekyokulya ekyobulunaku n'okugalira abantu obagalidde ewaka tebalina kyakulya abantu banoonya meya leero ekintu ekyo yeefumitirize nga ye amaze ku bukulembeze emyaka 40 ajjukire abantu ba wansi neyanza
buli omu ali eno ate n'omulala. Ombuulira nti katulo olirede nekola olirede akati ekyamazima nze mukulaba okwange abantu babadde bagezezzaako okwambala masika yagamba abantu bagezezzaako okunaaba mu ngalo n'ebiragiro biteeka mu nkola. Nze ku lwange ndowooza nti pulezidenti yandibadde abantu abagamba bugambi bano abakwasisa amateeka ne bongeramu maanyi okwambala masiki n'okwewa disitansi kye babadde bakoze naye nga bakyongeremu bongeze maanyi. Mu kaseera kano abantu ebyenfuna by'eggwanga bibadde mu buzibu, abantu balina ssente abantu abamu babadde bakateeka abaana mu masomero, amasomero ne gazza abaana ssente ezo tebaazibawa. Buba bulwadde bano abantu bwe batadde nabo kugenda mu byalo bayinza okuba nabo bolumu bakoze eki kati obulwadde bwo mu nsi weebuli tetulina lunaku lwe tusuubira gamba nti obulwadde bugenda kuggwawo nga tugaddewo kyenjagala kyendowooza nti okubeera nti abantu bongera okuteeka mu nkola ebiragiro bya pulezidenti oba byabobulamu abakubi byobulamu bambale masiki banaabe mu ngalo niba bakkiriza okukola obulwadde bunaamala emyaka 2 bubulabika bwazze mwebuli n'abagenze mu kyalo bagenze nabo n'abali mu kibuga babwina n'ekikulu kutambula na bulwadde. Minisitule by'obulamu oyinza okuba nga yamuwadde amagezi okuggalawo kituufu ne munne bo bali bulungi bo basasulwa ebbanga lyonna babeerako basasulwa abantu bakola mmere ya leero ebitundu nga 85 mu ggwanga kati bo bali mu mbeera esinga okubeera enzibu babadde bakatunda obuntu bwabwe nga bazizza abaana mu masomero abaana ate babazizzayo waka kati embeera mulaba ngaembeera nzibu kati nze mpa amagezi mpabula omukulembeze oba kale mbadde musaba mukadde waffe ayongera atunule mu nsonga eno nga tannatunuulira bagagga bamuwadde magezi ago baminisita ebyobulamu ne baminisita ab'enjawulo abalina obukadde 5-3 okudda waggulu ne basobola okulyako n'emyaka 10 atunulye omuntu ono agenda mu kibuga n'aba nti akawunga kafunyeyo tebagenda okuboya ekyogyo amutunuuliza omuntu oyo. Ebigambo byange ebyo naye nga kyembadde nsaba kuggulawo era mbadde nkedde okukola naye batugambye nti ate nazo nzigale oba amaduuka maggale nadde mmanyi kikubo kye bagadde naye kyensaba omukulembeze embeere bwe kiba nga amawanga aliwo agamuwa amagezi ku kino ku ekonomi ya Uganda nga bweri baagala kumusuula busuuzi oba kusuula ggwanga ekonomi eriwa bubi nnyo abantu bali bibi mu bwavu ensi okufuna obuzibu mu bantu zitandika bweziti wabeerawo abakuwa amagezi amafu naye kiri ku gulawundi tuma abantu abakugulawundi eno wansi toyogera nnyo nabagagga abo bolaba minisita ebyobulamu baminisa abantu abali ku gulawundi obasigo kati wakwogera nabo ebigambo byange
want first to wash in hot storm, then it
Bazi yafuka wa polisi naye. Wagenda kudamira. Can you leave from here? At young is still the other side, the young and the womb, they are still many there. Naera COVID sio yo kubatukora. Abantu banafuka wemere. Usebita
mwana atakulya batubaganya kudda waka ate batuganye kutambula waki embeera kati ekalubye nnyo tugenda kufa kikulimba nzala etuluma kati bagadde buli bitu teri bizinesi teri ekifo tugenda kufuna n'ekikumi kyakulya embeera ekalubye nnyo nze nkola Kampala Road bali njiri mutungi wa Charani naye kati sina magezi era buli kimu bakigaddewo kubanga kati bwe bagamba nti odde ewaka olina okudda ewaka tewali kyakukola kubuulira miwundi kodi nga siina buzibu omusajja mwamukozesezza ensobi ne mumulaga nti ekikuubo kifu nnyo ne mumusindikira ekifaananyi kya myaka 2 emabega ng'omujjuzo mungi mu kikuubo n'asalawo mu nsalawo nga naye teyeeteeseteese tomunenya kubanga ekyo kyeyalabye naye tubadde tubasaba mudabe embeera eriwo ey'abantu abantu bali bubi tebalina ssente emidaala mwagigadde akeri zonna muzigadde abantu tubabuulidde pulaani B tebalina kyakukola bali wano batunula butunuzi otadde obagoba obakuba emiggo kubafulumya ekibuga abantu tolina kyewabawadde tolina kyewabagambye so mutuyambe mutwale ebifaananyi ebituufu ng'ekyo ekyekikuubo mukiba omukulembeze alabe ekikuubo kati afaanana atya alabe n'embeera kati abantu gye balimu kubanga omuntu teyalize mu kibuga olwaleero ng'embeera nnungi abantu babavu tetulina ssente buli omu ssente gyakola leero gyali enkya gyakola leero gyali enkya so mwenga mwe bannamawulire mulimu gwammwe mulage omukulembeze ekkuba ettuufu mulage nti abantu bali bubi owulidde ekyo kye tubasaba kubanga tetwafunye pulaani B yakuzzaako tuli awo tetulina kyakukola webale nnyo ssente Chairman wero si wano Musawuli Yakobi mu kifo ekimanyiddwa obulungi ennyo nga Kikuubo. Sookera ddala sooka okusaasira bannayuganda bannange mwenna abakoseddwa ekirwadde kya coronavirus.
tikibi nnyo naye tugume ate tugoberera amateeka nga bwe gatuweereddwa kuba ekirwadde kyamaanyi ddala embeera si nnungi eggwanga lyonna. Mu kitundu kyaffe nga bw'olaba omukulembeze w'eggwanga olunaku lwajjo yawadde ekiragiro n'alagira nti ebyalo naddala ekikubo kyo wawulidde yakyogeddeko nnyo n'aga nti kiggalwe kubanga kireese kya bulabe nnyo naddala mu budde nga buno bwa coronavirus olwannamungi w'omuntu abadde atera okukyeyiwamu. N'atutegeeza nti abantu bonna abanaaba beetaaga embeera yonna ey'okulabika nti bakolereko mu bitundu ebirala eri mu buduuka obutonotono naye si mu kikuubo. Twakedde bukeezi bwa Nawankyo okuteekesa ekiragiro kya pulezidenti mu nkola era olaba nti twaggaddewo geeti nzigale amayumba gaffe gonna ag'ekyalo nga boogalaba gonna maggale. So tusuubira nti akaseera bwe kanaatambulira tusuubira okulabika nti wabeerawo okulabika nti ekirwadde tukikendeeza naye naffe kye tusaba ow'ekitiibwa pulezidenti ku luli twaggalirwa naye bwe twamala okuggalirwa ate tetwayambibwa ku nsonga ya lenti ne tumaliriza ng'abantu babaggalidde ebbanga eriwera ate ne badda ng'ebintu byabwe bya Land Road ate bakuliita nabyo mu ngeri y'okubajjako ensimbi ze batakoze nga bali mu muggalo. Tusaba pulezidenti bw'aba ku luno ng'akomyewo alowooze ku bapangisa kuba ekizimbe kino kirina omuntu omu nannyini naye kiriko abapangisa abagenda mu 5 oba 6 nga bamaze emyaka nga basasula omusolo gwa gavumenti nga basasula renti n'ensonga endala. Kale tulowooza nti pulezidenti ku luno aleme kubeebalama abeere kiriya abapangisa bwe baba bavudde mu lockdown tulabe nti nabo ate tebasasula nsimbi ze batakoze kubanga ffenna tuli baggalire. Kino kibaleka wantu abatuuze bo abatuuze bange kino kibakosezza nnyo era tuli mu kusoberwa okw'ekika ekyawaggulu kubanga nga naawe bw'olaba ono Kampala emmere tugijja mu nsawo kaakati bwe tuba tetukola kitegeeza nti obulamu bwonna bwasafalinze dda. Tusuubira nti gavumenti nga bwe yatuggadde era erina mu kukola enteekateeka ey'okutuyambisa emmere okutuyambisa masiki okutuyambisa ebikozesebwa ng'ekyalo tulabe nti abantu basobola okuyimirizaawo obulamu kubanga toyinza kuggala bugazi noga nti akino ekyalo nkiggadde yesu okiggadde naye bagenda kukola batya ababaddeko. So kaakati tusuubira nti gavumenti egenda kuvaayo nga bwe yatuggalidde erabike nti ate etudduukirira mu ngeri y'okuyimirizaawo obulamu n'ekyokulya n'okulaba nti abantu bafuna ebikozesebwa ng'abantu abalala bonna bwe batambuza obulamu. So ekyo ffe kye tusuubira. Abatuuze bange okusookera ddala akagambo ke mbasuulayo kakusigala nga mwekuumye ekirwadde kya coronavirus. Mwekuume ekirwadde gye kiri ate era mbagumya nti kino kijja kuggwa. Kino kijja kuggwa yadde nti tuli mu njala n'okwaziirana naye tugume tulabe nti tutambuza obudde buno nga bwe twongera okukubira gavumenti omulanga erabike nti etuyamba kubanga nange nga chairman siyina busobozi bunayimirira nga nti nja kuliisa ekyalo naye gavumenti gye ndaajanira nti mutuyambe abantu bano balabike nti wadde bayimiriziddwa naye batandikirawo okulabirirwa tuleme kubeera nga kwegamba nti tubeera mu mbeera ya kusoberwa buli kiseera. Gavumenti tetufuddeeko yadde twakava mu muggalo tuli mabanja abatubanja be bangi tetukola mmere ya leero tebatuwadde kawunga tukka batuggadde batunwe mu nsonga zino baddemu batunwe mu nsonga zino tuli siriyasi ntufu abantu okufa bamu tulina abaana abaana batutunuulire betaaga olabirirwa nyetikamugugu wange kati nze nakola ntya natandikirawo okubalanira nabadde nakabaza kusomera ate nebabakomyawo kati nze nkole ntya nze ngomuntu gavumenti etuyambe okunoonya akawuko akokulya kolamero nanti bwe tuba tufunye tuliike kale
Uganda yafadda nange mugambe bajja tumusana nakirabye bagiggala naye nze nkozesa kagaali kange ako nenzija ne bankuba emiggo nenzirayo naye nekyetugamba abakuumaddembe bayiggweko aba tebamanyi luzungu bafune abavvuunuliranga ebintu babirabe babibavuunulire. Pulezidenti agambye nti tukole ki nti ababuduuka obutono bakole kubanga wo tewabeera congested ate gwe nojja n'ovvuunula n'ogamba nti yagambye temukola yagambye amaduuka agasuubuza gaggalwe kubanga gakuŋŋaanya abantu bangi then abuduuka obutono oggulwewo naye kaakati tusiiba ku mbooko ate n'ekirala kye tusaba batuwe emmere tetulina mmere yakulya n'olulala bwe babanga bakola ebintu basookenga byetegereza bye bagenda okukola nti katugenda kusibawo abantu mweteeketeeke bwe muti okitegeera naye kaakati abantu bonna bali ewaka tebalina kyakulya tebalina kuba oli yaggaddewo omulundi guki gumu. N'olw'ensonga eyo tusaba pulezidenti atutaase ffe tuli bannayuganda nga ye bo balina ekyokulya ffe tetukola ki ffe tetuyina bo basobola okulya ebbanga lyonna naye ffe tetusobola kufuna kyakulya yensonga lwaki tujja ne tulemerawo ne tubeerawo. Obuzibu twandibalabye naye obuzibu obuliwo babakuba kibooko kati omuntu n'agenda okujja eno okugula ekintu oba okozesa essimu oba okukola ki tugamba atya kubanga ekibuga kati kirimu embooko tudduka buddusi ate ng'otambudde kati ffe tusula eri kuleekaana okitegedde ojja otambula ate n'otuuka wano ng'oyagala funa kyakulya ate bafande ne bakuba bagamba sitegeera kiri mu security ya Uganda sigitegeera yo kati esusiza obukambwe okitegera simanyi abalagira naye nga sikitegeera kyenyizo embeera gweyina ninako obuzibu bw'amaanyi saafi tewala tugulako Museveni ntize ebintu bweyayogera birala aye bajala tukuba kibooko jo bankubye kibooko kumpi ne Lubuto eveemu bankubye bubi nnyo batuyisa bubi Museveni yatugamba tukole abalimi ffe tukole lwaki batukuba kibooko ate kutuyisa bubi bwetyo balaba nga oli wali polisi akukuba nakukubirawo ddala atuyambe agulewo atuwe ssente ffe tuddeyo waffe Arua embeera eganye tewali mmere tetulina we tugenda kwebaka landlord angobye wuno nsuze wabweru ngeze kutuuka waka bangobyewo siina ssente kuva ku makya nakatunda meka tunze 1,500 kuva ku makya nina kulya ntunze 2,500 zizi ninakunywa ninakulya eto inagenda ne ssente kinabiro nakunaba ne ssente bananga tuyambe atugulire ffe tusooke tutambule tuddeyo atuweyo buyambi tetwagala net twagala tuwe ssente za landlord tubanja bubi nnyo net agenda tuyamba unagenda tugabira kawunga tegenda tuyamba atuwe ssente tukwate kubo tuddeyo waffe wuyo kuva kati nkole ntya Olubuto wuno agenda kuvaamu kubanga serious nnyo kiwoke kaye bagala ID tuyina bagala gundiza ku mulimu tunda muyembe kadi ngenda gijjawo
bikukola ki batuyamba tugabire sente tutwagala kawunga twagala birala byonna atuwe sente za landlord atuwe sente za tutwagala katikola atuwe sente tuddeyo mu kyalo una tusibidde kubo tebali kawunga tugenda tuyamba neti agenda tuwa neti netundu bali bigenda tuyamba ki tusula mu katale tugenda sula mu katale nera wadengizi bantulanza mu katale tebigenda kungasa ani agatambula wajaguleko ebintu tewali una kuva kumakyandi wano tutte kanse kute mbali yange wona huyo bagitutte baba hune bagisansanye bagiyiye oli basobola kujja kungulako ebitano bamukuba kasitoma katayaga tufwe bagenda abantu gye balimu embeera si nnungi ekibaleeta mu kibuga balabe eddala mu kibuga mulimu amaduuka amaggule oba naye abasirikale bakuba nnyo abantu babasanga bababuuza muddawa ngenda kukola ki zeeyaggalawo kati y'ensonga mbeera abantu gye balimu si nnungi tebalina byakulya tutambuza bigere tukeera saa 12 ne tutambula ne tujja naye ne tuddayo nga tetulina kye tufunye naye nga mbeera ye kujja ewaka ojje mu kibuga olabe oba olina kyoyinza okufunayo
zamukanyisa. Kolanga mobilize boda industry. Banange embere yatutuseeko ya bunkenke nnyo nsanyuse nnyo okulaba bannamawulire okulabanga musobola okwongera eddoboozi lyaffe eriri mu tunyigirizibwa kubanga owa boda kati batugambye mbu tosukka mu Kampala naye ng'ate omulwadde ali enajja n'akumbi akamere kali mu kyalo togenda kusukka disitulikiti ate omulwadde nnyo katwetaaga gavumenti etunulemu ebenga esobola otuleka ne tuba tusobola okutambulira ddala ne tunoonya ebifulusi gye biri oba amatooke gali gasomoka mu kitundu ekyasobola okijjayo ne tuleetera abalwadde abo ekyokulya. N'ekirala twali badde tulowooza ti bodaboda baali girese n'ebeera free kuba bodaboda ekirungi kyebadde ekola ebadde ekola nga ambulensi ng'esobola okunoonya omulwadde yenna gye bamukubidde akasimu oba ali mu kyalo eri owasemba owatali kakubo nga n'emmotoka tesobola kutuuka nga ffe tusobola okuba nga ababodaboda ebakubira akasimu osobola okugenda n'omunonayo kati owa bodaboda n'abanga buli mbeera yonna asobola okuba nga ye asobola okutambuza emirimu nga taliiko kumukuba ku mukono kubanga tubadde tutaddeko masiki ng'era tugoberedde amateeka g'ebyobulamu. N'ekirala n'alirowoozezza gavumenti yalibadde yeekwata na bino ebitongole nga state border n'ebitongole tukisuubira okuba nti wajja kubaayo n'ababodaboda abafa kuba ababodaboda piki eno nagiteekayo kamyukazaala nte kuba nagenda okuva mugundi mu lockdown mwe nali nga piki yafa tekyalina saavisi nga buli kimu kyaggwawo nenkwata kaadi yange eno nenjitwalira bammanerenda ffe be twatuma kamyukazaala nte buli lunaku sente ziri eri maka gataliimu covid nze omuvubuka aliwo nze taata nze jjajja nze nzijanjaba ate nze mutabani gwe balina omukulu yekka omulimu gwe mbadde nsigaza gwa boda kati ogenda okumenya ennyumba y'omuntu bankube kati ekitegeeza nti kanyingire ekkubo ati lisiti nfiireyo kubanga ekyokukola tetulina genda kasaasaanya olw'ensonga masiki ngenda kuba njambadde nga ne gwe ngenda okuvuga naye yeegaddinze bulungi akabonero akalaga nti tasobola kukwatibwa bulwadde kubanga ekyo kigezeseddwako nnyo era netukikola bulungi nekitereera bulungi. Ensonga za mirundi esatu tutwandale. Amanya nze Mbowa Ibrahim, Vice Chairman Kampala Arcades Advocacy Forum KAFO, ekibiina ekikulembera abasuubuzi abakolera mu arcades z'omu Kampala. Ekibuga kituufu baakigadde naye tulaba nti abasuubuzi bongera okweyiwa ku nguudo z'omu Kampala. Ako kabonero akalaga nti
abantu tebalina ssente, tebalina kyakulya, ate gavumenti teyavuddeyo nanteekateeka nambulukufu nti abantu bano beesibidde awaka kiki kyebategekedde. Kubanga okuggalawo kwa pulezidenti abantu babadde tebakwetegekedde era babadde tebasuubira nti agenda kuggalawo. Abamu baalese ssente zaabwe mu maduuka, abamu babadde bakomyewo okulaba nti bajjamu ebintu byabwe, kubanga ku mulundi guli ogwasooka waaliwo enkaayana nnyingi nnyo n'obutategeeragana wakati waffe abasuubuzi ne balandi road nga baatusasuza n'emyezi gye twakola. Kakati olw'okuba nti tulina experience kiri ekintu twakiyitamu ekyasooka, abantu babadde badduse bajjemu ebintu byabwe, kubanga n'ekyokusooka guno omwezi guli makati teri land road abanja nti bonna twali tubanze obbasasula. Kati abantu babadde bazze kujjamu bintu byabwe babitwale mu maka gaabwe, abasobola okubitunda ku online babitunde bafune ekyokulya. Y'ensonga lwaki abantu bali mu kibuga wano. Naye ate amawulire amalala ge tufunye era tuzze twetooloola, bw'onaayita wali ku kizimbe nga Liberty Chain nti land road avuddeyo n'agenda ng'asiiringa ki enzigi z'abapangisa. Abantu abo abamu bazze kunona ssente zaabwe, ssente babadde bazirese omwo kikyamu. Omuntu bw'oba tomubanja lwaki omusiiringira ki edduuka lye? Omuntu muleke omuwe libate either ajjemu ebintu bye oba asigale, kubanga ku mulundi guli twalina enkaayana nnyingi, balandi road ne batusasuza emyezi ena gye tutaakola, kati ate tetusobola kiddamu. N'olwekyo ate ffe ng'abakulembeze nze nkuba omulanga nti balandi road mwenna mukkirize omuntu bw'oba tomubanja ng'alaba nti tajja kusobola kusasula ssente za maaso, muleka ajjemu ebintu byabiteeke waka tuwone enkaayana eziyinza okukola ki okuddirira mu maaso. Ensonga y'abantu abeeyiwa mu kibuga omulanga guli eri gavumenti nti oluvannyuma lw'okuggalawo nteekateeka ki eriwo okufunira abantu bano ekyokulya, kubanga ekituufu kiri nti abantu balina obuvunaanyizibwa, balina abaana ewaka, bababanja renti, omuntu tasobola kwebaka mu nnyumba ng'abaana bafa enjala. N'olwekyo ekiyiwa abantu mu kibuga bajja kunoonya kyakulya. Tusaba gavumenti eveeyo n'enteekateeka ennambulukufu erabe ng'efunira abantu beyasibye ekyokulya. Otherwise wajja kubaawo entalo wakati w'abantu ne gavumenti ng'obagoba bave mu kibuga naye ng'ate balina okujja banoonya ekyokulya. So balina kusolovinga nsonga ebaleeta mu kibuga. Tebataddeko bya kisiru buliri. Tosobola kubanga omuntu omuggadde ennaku 2 n'ennaku 42 tezinnatuuka wakati ate n'ojja n'oyokyoluki. Kitegeeza babbi bubbi kyebakola kiyamba bo babula tekikina okiyamba bannansi. Tebalumirirwa bannansi. Ekitegedde abantu babifunye mu ŋŋambo jjo nti babadde balinda abapangisa basasule renti balyoke baggalewo eggwanga. Kakino kyeraga lwatu nti kyebakoze kyekyo okitegeera. Naye omuntu ali waka talina kyakulya ate osibyewo oluggi ng'alina waka. Jjo baakedde bakuba miggo ne babakuba embooko. Naye nga mu mbeera eyo n'omuntu yabadde azze kwongerako kufulu ku bizinesi ye ate n'omukuba emiggo. Sawa ero ate owesezzaako omuliro.
bulijjo olugga tebakola bya kisiru tebiriiyo. Thank you.